kino kyanyinyonyola ab'eŋŋanda bakufukidde ekizibu. Nze n'abagambye aba family banneesonyiwe. Saakulaba family ankubira ssimu, saakulaba family abakobya nnyonnyola. Kuba ndi mukoowu bannange nange n'ebizibu bya have my problems. Ate be bamu be bagenda okukubira nti ate tuyambeko wano. Nali mbayamba bola nali nga sina kiddako nga tebankubira kati bala banne ekitambula bankubira amasimu. Nja okuba family yange oluya nkubira essimu okumwambuulirira. Oba mu mbeera yakwagaliza nga si mutima. Mitima mibi n'aba family kati baana bange mbayiseeko nnyo. Abaana baabwe mbalese emabega. Buzibu ki bw'osinza ofuna mu mulimu guno? Obuzibu sinnabufuna nnyo. Kuba omulimu bambi ngwagala nnyo ne bwe ndabanga obuzibu si buzibu. Mpozi kyendaba kiri kimu bizinesi yagala kunneegezaamu kunzita. Enyinza okugamba ng'obuzibu naye ate era ebyo obisuubira mu bizinesi. Olaba ne Museveni alina ebizibu mu ntebe. Ate ng'abasinga twegomba ye. Asobola teyeebasa alowoleza ggwanga. So kati sinafuna buzibu nnyo bw'amaanyi. Abantu baddiremu gye batalina kutuma. Bannayuganda n'abaliraanye Uganda worldwide amanya bampita Mr. Ken Mukalakasa da community radio. Tonkubira simu ng'ongamba mbu nnumbe Mengo sogo sikukola ndi Muganda. Tonkubira simu ng'ongamba mbu no gende Magere wa Bobi Wine neno esigendayo. Tonkubira simu ng'ongamba ogende mu State House. Naye abasigadde bonna. You don't know. Abasigadde bonna kola muntu yote sina gwe siisaamu gaali. Abantu abali bawangala naawe ebiseera biringo kyali mu mbeera embi gy'ogambye. Obudde buno bakulaba wa era obudde buno mbeera ki reaction ki eriwo? Na blocking abantu 205 ne mbajja mu contacts zange era kati simanyi bibafaako naye kyemanyi bo bandaba. Tewali akunoonya? Bannoonya naye saagala kubalaba kuba nali mu mbeera embi tewali yannyamba. Nagambe nze sikyalina mikwano. Gyo nagigoba nasigala bw'omu bannanimigina. Nina emikono gyange gye nabeererangawo mu mbeera yonna enzibu etya. Naye nga bwe nabeera mu mbeera mwembeeta Katonda n'omu yankubira ssimu yadde okumbuzaako nti Keno okujjako okunjogerera eki ebigambo kati nakoowa abantu era kwe nava n'okufuna omutima ogw'ekyawanze ng'omuntu kuba neevaako kyenjogera ennyangu entuufu nga buli bagamba naye ogwo omulimu gw'okola amaanyi ne audacity ozijjawa omanyi bw'onyigirizibwa ennyo olina omutima guli gw'ofuna ekyobola kati kyalinya abasajja abeetulisizaako bbomu osobola okunyigirizibwa n'ofuna embeera endala mu mutima gwo n'ogamba kati sina kye sisobola kukola ku nsi era nze kati sina kye sisobola kukola ku nsi sikiina. Wali ofunyeeyo omuntu yenna akutuma okulangira nga bano banneekolera gyange babeera ku street? Sinnafuna abalowoozaako naye nga bwe mufuna gujja bagukola bannaaye nakankaka abuze bambi. So bw'obafuna oba ogenda baweerawo? Nkuweerawo nga bw'okyetaaga. Sina gwe siisaamu nze eggaali kujjako bali benkugambye 3 abo bo tontuma ne woba ofa. Obudde buno weerabawa mu myaka 5? Neeraba mu Amerika nga neesimbyewo kuba pulezidenti bwa Amerika kuba ye ggoolo yange. Nyala genda neesimbyewo mu Amerika eyo bannonde kuba kati wano kiyinza okubeera ekizibu mu myaka 5. Keno olina passport? Ndi mugifuna wiiki eno efuluma kuba waliwo omukyala antwala Dubai eyo okwatulira eyali bba. Yangambye buli kimu agenda kikolako era wiiki eno eyinza okuba nga egenda kufuluma. Abaana b'e Dubai abo si bangu onodda oli mulamu? Ate Dubai kati wafuukanga Kampala kuba buli muzzi wa bikolobera addukira eyo. Nawe oli wa bikolobero? Nze nange nze ngendayo kukola so sikuzza bikolobero. Ngendayo kukola bagenda kuba banninze ku kisaawe nga banjira n'ebimuli. Kati oli ng'ava eri ng'akugamba oba famire mu bizinesi gy'oli mugiveemu. Olalinye ku nnyonyi gwe asimba amannyo. Wabula saagala bafamire kuncankalanya munyiiza. Bakuwunyira bubi? Bansitresinga balinde kundaba nga nfudde bannange ate nzizeeyo gye nabadde omwo mutuba we bagenda okuziika mu katuba wakati ne bagamba otekanga wakatuba wakati kye baba balinda okukola kyokka. Sooka owe obugambo obulungi bakasitoma abo abakuwagidde naddala abo abasooka oli eyakuwagira eyasookera ddala eyakuwa amaanyi.
Basebo ne banyaabo mwe nasooka ddala okubeebaza abasinze okumpagira kuba abakiraanti wano nfuna batono abasinga bava Bulaaya be basinga abasalawo naye nga mbeebaza abasebo ne banyaabo bavuddeyo ne mutuwa emirimu companies ez'enjawulo ezivudde ne zigamba Ken jangu otulangire jangu olange bizinensi zaffe era nga nsuubira nti ne companies ennene ez'amaanyi muli eyo mundaba bannaye mumpite mumpe emirimu esegeera tusobola okukola kati bw'oba tolanze nange oba tolina nze kitunzi kyasinze okutunda wano mu Uganda nze kitunzi ali katale essaawa eno mu Uganda era waba olangisa ba Mary Butter simanyi ki kyoliko Mary Butter yakola ki? Mary Butter yakola ki ng'omulangisa annaye gundi anti ex wange Mary Butter ex wo tweyagala bambi naye twawukana awo yakubira salute awo ye tomulangiranga anti era kati nafunye n'obuzibu bannange era bannaye bizinensi eno nsaba owekitiibwa pulezidenti w'eggwanga n'abalonda ba minisita bane ngwanayo ekifo bampe ne minisitule namba kuba kati kyendi mu kukola abakungu abali mu ffe bandibadde mulimu gwe bakola okuyambako omuntu wa wansi omanye nti nno obusungu bw'oku mutima buttirawo omuntu osobola okubeerawo ng'olina buli kyeweetaaga mu nsi naye ng'olina ekikuluma ku mutima ng'owulira ne bw'okirowoozaako olwala naye nze navaayo nga nze ne ngamba kanyambe eggwanga Uganda embeera eddoboozi era abatalina ddoboozi naye abantu tebali mu kunsima they don't appreciating me the world nina okuba nga nina omudaali gw'abazira kubanga nga ndi muzira amaheroes yes onyesa okulumba omuntu gwe temumanyi n'omwatulire n'omugamba ebigambo nga byomugamba byenabinabina bituufu yabikola omuntu bana ngwana ekifo mu ministry ya government omwana nakakawa yali akola ki ate oyo omuwala musiru era oba obusiru yayonka buyonke wabamuza oyo omwana yali mukwano gwange ng'omukyala nkubira essimu ng'omuntu bwanakubya nagamba Ken gamba actually yasooka na commentinga ku video yange omukyalo nagamba gamba ne ku mukwano gave ku basajja ba banne tekyabumali yajja mu inbox yange nagamba Mr. Ken gamba ku mukwano gwo ave ku bba wange kane mubuuza mukwano gwange sina nze mikwano nagamba Dorini ngamubuuza Dorini yani nagamba oyo omuwala nampeza ka screenshot nga tulina oyo omuwala mu ka video nagamba that girl nengamba nakakawa suya nga bamita Dorini kumbe amanya g'abatuufu ge yagamba omusajja oli nti yani Dorini amanya g'amatuufu kyesimanyi nze manyira nakakawa kuba lyempulira nga nkwata essimu yange nga mukubira nga mugamba mukwano bakulese mu ofisi yange olina ki olina omusajja omufumbo oyo nayina gw'olya nti tomanyira nigwomanyi nze ndi abasajja abafumbo nga basibitegera mugamba naye bakulese mu ofisi yange n'omusajja omufumbo gw'okozesa naye mukazi wakunoonya nga ngamba nze simuyinaayo si abasajja abafumbo konze kaale nga gamba omukazi oba bakuweereza kifaananyi kikyamu nangamba that's the girl I'm talking about nga mugamba omuwala yeeganye nga ngamba bw'aba yeeganye nze muŋŋambire ko njagala kuwa ssente ogende omwatuli ave ku bba wange nga mugamba nze mpa ssente nga mpa ssente nze nga manyi mukwano gwange alabika si eyo omuwala gwayogerako muki mulala nnyo era nze mugendamu restaurant nali manyi nti ngenda sangawo omuntu omulala kuba mukwano wange yaŋŋamba talina musajja mufumbo gwe yegatta naye musajja ali emyaka nkaaga 62 omusajja ali emyaka kuba omukyala yaŋŋamba oyo omuwala namuzzukulu wange anakuba namuzzukulu nze nga omukazi ampa ssente ku valentine kwennyini nga ŋŋamba omuwala bali muhogera ne bba wange bagenda sisinkana mu kifo bwekiti emakindi nga njiwa amaanyi omuliro nga ŋŋamba omuwala ayambadde bwati ne bwati kuba yaweereza omusajja I'm putting on this baby for Valentine's Day nga ŋŋamba omuwala ayambadde bwati ne bwati ne bwati nze nga ntuuka okusanga nsanga ye mukwano gwange nga nze era mugamba kati bizinensi yange manyi ekirungi gatta mukwano muki business kinasooka olowoozaako nagamba kati mukwano gwange kase kyungi gwe nakkuye nenkola ki nenkulabula muwa famire ye ne bankubira baganda be ne bankubira mama we nankubira senga we nankubira jevire nemugamba singa nali sasooka mugamba bandigambye nti Keni mukyamu naye nasooka kukola ki kati tebansumbuwa abantu abalowooza nti yali content byali be bamanyi gwefuna wontuma
buli agamba nti gwe nfuna wontuma gwojja obbuulira abasigadde. abantu bawe prices bannange I charge according to your story. Nja kugamba nti nkolera emitwalo 5 mu Kampala ojja oŋŋambe nti mujja jjajja waffe yagula amayembe gasse baganda bange mbanja ezo sente ziba ndala bwana kenyini kati anene soka ne mbako gye neekoonako wegangeko nana kubako gye nsookera kati mbagamba ate nga wakolera ku oli bw'oba nakolera ku eryanonyo eyamubba ssente kati akuwadde enamba yange gozze oŋŋambye ebizibu birimu abasawo abaganda bagala kukolera ku sente zimu n'ezooli kati n'abantu abamu wengenda nga seraga babawunsa era mbadde ngenda kukubuuza nti kati olina ku ggaali eggaali nzirina mpitirivu nyo nina bavunira babawunsa kampuni namba wemba nina okugenda nga nina okubeera babawunsa nga 5 kiseera gwe nja kusaba ssente zanjawulo okuzaaba nno so sirina price eri eyankalakkalya naye nga mu Kampala sente zenkolera mu Kampala sizenkolera Embaale oba eggulu tandikirwako mu Kampala 5 mitwalo 5 sikka wansi wa mitwalo olowoozaako ng'ensonga zo nnyangu yangu abantu bansiibulire obawa obugambo obusembayo ate n'abavubuka abali eyo